Omuntu yennanga wali owozeeko bujingo n'akuddiza ssente bw'akoma okuluno tomwongera. Omuntu yenna abanja bujingo tera omunoonye mangu akuddiza ssente zo. Omuntu yennanga bujingo ayagala kwewolako oba oli manerendo oba oli wa banka oba oli kinkwegayiridde tomwesembereza. Bujingo ali mu kutunda bibi ayagala kudduka mu ggwanga embeera emususseeko. Bujingo okuva lwe yattalichadi ebintu byakyukira ddala. Era okuva lwe yakwata mu kamwa k'enkyukakyuka engalo baazirumira ddala. Waliwo abasumba abafere betumanyi. Naye omusumba omufere yeferere ebibye. Atayina muntu yenna gw'ayingirira. Atayina muntu yenna gw'anyigiriza. Ng'ali mu kweferera bibye. Abo tetuyina nsonga lwaki tubeera tubalumba kubanga fe twakola endagaano ya tontabaala si kutabaalanga. K'obenga owagira NRM ng'osigaddeyo gy'osirikidde nga tonyigiriza bannankyukakyuka n'okufuuka omuzindaalo oguwagira ng'obutemu obukola ku bannayuganda osobola okubeerayo. Dembe lyo okuwagira Museveni nga bw'oyagala kubanga owa 1995 CA akuwe dembe n'obuyinza okuwagira ekibiina kyonna ky'oyagala ne munnabyabufuzi yenna gw'oyagala kasita ekibiina kitabeera kya buyeekera ne n'oyo munnabyabufuzi nga si muyeekera okkirizibwa. Tewali akulinako buzibu naye kasita osonga engalo zo mu nkyukakyuka nkulayirira tuba tugenda kufa naawe. Kakati omuntu asula mu birawuli yawakula entalo z'amayinja amanyi nti mutemu ate n'asigala ng'akyokoza bannankyukakyuka abalina omuzindaalo okuva olwo wallahi endiga zadduka. Ekiweebwayo tebakyawaayo mulankyawa kimu kya kkumi tebakyawaayo kyovola musajja wattu buli wabadde ng'akwata akazindaalo ng'asaba dayirekiti amazima neetaagayo ku ssente amazima tusondere kino ne bamumma. Ne bamummeeza Pentagon awo baabuuka nti zeezaatambuzanga muwozi okwetooloola eggwanga tebaamwongera. N'atuuka n'okuwemula abantu nti Pentagon ya nnyoko bisiraane mmwe ng'ali katuti kubanga twakuba ettookerye we yali agenda okujja ssente. N'akomawo era asonde bannange ninamu ebizibu bya bukadde nga 10 naye awo 15 nkwegayiridde bambi toleeta bujingo ali ku pressure ya maanyi bujingo ayagala ssente. Kakati juzi n'asaba basondere Independence Night abantu ne bagaana okusonda ssente kubanga nazo zemuyita endiga zaabuuka. Mwe mulowooza nti abasabire wa bujingo babeera tebategeera naye n'ezo endiga zaabuuka tezikyamukombya wadde ku tteretebbwa ly'ennusu. Bwe zaamummeza Independence Night kakati yabadde akomyewo na nkuba mpya. Omanyi omuntu alina okubeera n'akawunti 2 akawunti ey'emagombe n'akawunti eno ey'oku nsi. Bannange teri kintu kinaaba kibi nga ku nsi ku akawunti yoleseeko ssente nnyingi nnyo naye ng'ate emagombe gy'oli mu kugenda toyina yadde olw'ataano lw'otadde inizaati ategeeza mbu ye y'akawunti y'omuttaka oyo omujega. Mbu ye bujingo y'akawunti ey'omuttaka oyo omujega awedde emirimu. Abantu bamumye ssente asindise n'omukyala aleebeete. The information gye nfunye ayagala kudduka mu ggwanga. Abasajja baamukozesa ne bamusuulawo. Abasajja baagala kumwefuulira. Abasajja baagala kumubalula kubanga bujingo asukka ku ky'okubeera omusumba. Bujingo yebadde nkambi mwe batendekera ng'abayeekera ba M23. Kakati mukutendekera w'abayeekera ba M23 ebyama byaliikinze. Ebyama byaliikinze kakati bujingo naye ekimuyigga takimanyi. Yeebuuza M23 yenjigga oba nannyini M23 ye kennyini kabeejumbira yanjigga amanyi bingi ayina okuggibwawo era essaawa eno ali mu kunoonya ssente butassa mukka butassa mukono bw'ajja okwewolako nga bulijjo mukolagana mu bintu bya ssente tomuwola. Bw'oba omubanja ng'oli mmanerendo oba oli muntu wa bulijjo nga just oli kyaliwe mwanguyire. Bw'obaawo bbanka erina kyemubanja emwanguyire.
Bujinga ayagala kuduka mu gwanga, Bujinga ayagala kuyitamu, Bujinga ayagala kufuruma, ebintu bimususseeko ensonga zimwandaddeko. N'olwekyo, bw'oba omanyi nti olina ky'obanja Bujingo, bw'oba omanyi nti Bujingo ayina ekikyo, oba bw'oba omanyi nti Bujingo atera okwewola ku bwadda tomuwa ate mwanguyire singa gwe abeera amubanja kubanga essaawa yonna omuyaaya ayitamu ate tagenda nakozesa kisaawe kya ntebe. Bujinga ayagala kuyitira ku ttaka nga bakaleke, ayagala kudduka nga siraje bakaleke. Siraje bakaleke naye teyayita ku kisaawe kya nnyonyi ntebe, yayita ku ttaka ng'agenda akukuta musajja wattu bwatyo mpola mpola. Ne Bujingo tayagala kuyitira ku kisaawe ntebe, Bujinga ayagala kuyitira wansi ate olunaku lwagenda okufuluma tagenda kuva waka, agenda kuva ku ofiisi zaawe erungujja ku soti midiya ayitemu buyisi. Kigambibwa nti olukwalo lulimu okuyitira emutukula agwe mu ggwanga lya Tanzania n'oluvannyuma alinnye yeeyongereyo e South Africa gya planning okuseegera. Nkiddamu, e South Africa Bujingo gya planning okuseegera, agenda kuyitira emutukula agwe DZ n'oluvannyuma alinnye ennyonyi emwongereyo e South Africa. In that, bw'oba obanja Bujingo mwanguyire era wajjo kwewolako tomuwa, ate mwendiga eziri awo, mwendiga eziri ewa Bujingo awo waliwo ebyama bingi we mutudde. Ekyo kye mulaba ekiri awo kisukkako ku ekyo kye mulengera. Mwali baba victim mu madduka ga Bujingo. Kubanga after government okutizula nti Bujinga abatoloseeko adduse, obwanga egenda bwolekeza okubanga we muli ekiro wabeerawo nkambi y'abayeekera aba M23 kaakati walibeera omu kubakwate nga Bujinga amaze okuyitamu agenze. Kaakati naawe weebeereremu, naawe kennyini ng'omuntu weebeereremu. Omusajja ayagala kudduka naye ate byalese emabega si bitono, oyo Bujingo omutemu. Kaakati gwe kiri gy'oli okkirizibwa oba oli wa ddembe okusigala awo. Naawe abadde awola Bujingo nga Bujingo yazzaako ewoleko, oli wa ddembe okumuwa ssente ne totukaabirira. Era naawe amubanja asudde nnanga okugenda okumubanja oba okumuwambako omusingo gwe mwakkaanyaako bwobbibwa tokaabanga, kubanga mugimu ku misingo gye mwakkiriziganyako gyatundibwa dda. Wadde nga mmwe mulowooza nti muyina endagaano ez'emisingo egyo, genda okebere ku musingo Bujingo gwe yakusingira olaba obaosi asobola okukwakisa esinga. Bwe kiba kibanjala bw'oba osobola okukitunda, bw'eba mmotoka weetegereza oba osobola okugitunda. Nkubiddeko, nkuwadde gaabuwa, weebeereremu, weekwatekwate, weekuŋŋaanye, onone ebibyo. Anti gw'owola otudde mu kumubanja ojja oyimiridde, ofunvubira n'okufunvira n'ojjayo n'amaanyi ag'omu buto. Mwebeereremu, Bujinga ali ku pulaani ya kuyitamu lwakuba kyannaku nti ye kennyini yakola statement n'agamba Uganda is not bleeding. Buli bannayuganda ebogerako ku bikyamu ebigera mu maaso mu ggwanga, oyo yafuuka akazindaalo akabavumirira, oyo yafuuka akazindaalo akabavvoola. Bujingo nkulayiya togenda kulifuluma, Bujingo nkulayiya togenda kuva mu Uganda nekulukuta omubisi wakati ne mu nsonda. Uganda joba do wana nti nsima tabuta, otukeno gamba omutemu nti alistede nonenya gwe batemuli dendi lwaki otambula n'abaana babatemule naye n'otanenya mutemu n'otambula n'omutemu. Bujingo togenda kufuluma Uganda nkulayirira, Bujingo togenda kudduka mu Uganda nkulayirira. Tujifunda mwaba fe abanyigirizibwa nawe nagagga bulijjaji tutendera tuba mu kuziika ng'oli mu kututendera Uganda, naye nga b'oli mu kugitendera bw'obavuma naye ng'ate bambi bo
bali mukuzika. Basadde babana ne bazika abana babwe. Bakuulira ovuma gwe batambula naye atenga gwotambula n'abatemudde abantu abo bakusabira essaali mbi. Kabette dinaluswe ebyogenda osiriwala siriwala ejjo wakoze video. Ejjo wabadde obuulira. Bunze bali bangobye musonoti. Mumuoyo ya chindaga. Chokato gambye mumuoyo ya chindaga. Ate maso. Nota ndiko kuna ratinga. Ngaendo kutuka mofisi. Ngabanga masaini inga wano. Ngaendo. Ngabiyari mkunyuni ya biyari wo mkumuko wa musoti. Biyabuntu. Biyari wo. Chokanga wabada atandika. Agamba. Moyo ya chimulaga. Alimbi. Nalimba. Nalimba. Oluberia na yebu jingo nkula irira. Togenda kuddamu kufuna mirembe mu nsi eno familia ya Richard ezabanna Uganda abanyigirizibwa omukyala bwe mwava naye mu bwavu n'otuuka n'okukola statement mbugwe walinga osula ne sitani nze bannange Suzani yamanyiwe nnyina okwambala nkagattanka pya nze Suzani nsange nga tazikubye eddagala Suzani bwawo sange nga tabadde nga azikubye eddagala Teddy waziri nanga mutandika tangira bakikuba eddagala gye wayambalanga angololera nateeka wali naye nga weerabidde nti we wali ewa Teddy ne Sati yanyiganga nyige nga takyaswa jikunya kubanga buli kiro yabanga yakwoza kumakya wajambala ekyannyogoganga. Nonde kumuchara no vola. Abana bo no ba vola. Abana bo no ba kola bichi. Omusajja omukulu noyimya kumpeo bolangira omukyala, bolangira abana, bolangira omukyala, bolangira abana. Olike bikoli mu byotannalengera. Nawulidde juza jejembuka na nonya public sympathy. Naye nsuba abana bangi. Gwetebeleze banga lino lyonanga tebala abana bangi. Abana bo tebagenda kusanga makago. Singa waliyo yagala kula abana bo ngera ddala kitupu osuba abana bo omanyije wabaleka. Va mu public sympathy olw'okuba oyagala okuzza obuganzi olw'okuba oyagala okuzza amaanyi nti buli muntu omuzadde alina ogwo omwoyo musajja munno oba muzadde munne bw'ajja n'akola statement. Tibannange missing abaana bange asobola okweteekako mu bigere byo. Naye ate gwe public sympathy gy'oyagala okuleeta yakijega abaana bo tebali Bulaaya. Abaana bo tebali Nyanyunyi. Abaana bo balina address w'obaleka. We bakyali omanye w'okusanga abaana bo. Kakati bino byonna bikola kubagumaza. Bu public sympathy wansuba ngana nange yeye abikola kuba kumaza mu mwongere time asobola kutoloka nga mumuba ababanja asobola kutoloka nga temumu nga tabasa sudde nga mucha mubanja tayagala kusasula mabanja gamwe era namu abatero okumuyamba mu bizibu bya sente ayagala kudda kubeewola kubanga ali mu lukolwa kunganya milioni zibitano asobole okuyitamu. Ebintu ebisinga abitunze tunze waluwa gendo gamba bwabali mukusoza milioni 5 kiyeko ya chasama nyo lwachi tatunde takali akana ni sirilie erezi mukunsonga lwata ina kuzimba ko eye takasiri ya kanisa eye takali sukali okucho kubera e kanisa era yensonga lwachi ekibangirize kye kinene tachizimba gwe wali sosene webuza nti ikazi munanezo mwenge ndiga muloza mwazi sonderawa era mwazi sondadde kamba zeyo ko kubati vale we mwava okujjao bati vale tuza abantu bameka webe tuziza banye 13 13 za abantu zisobola okusondawo zisobola okusonda yika munana mu kibuga wakati golowoza nti mwe mwasonda era wali ebuziza nti lwaki kyayangu wa mangu okugwa techaweza na mwaka mutumaze okusonda ettaka lyaffe bannange tutambule okuva ku Bati Valley tugende Kanani golowoza ni mama asonda ettaka eryo mwasonda ko busammambiro kuba gumalizawo mbwe ekifo kyammwe naye nga ekifo kyali wongera kya muntu mulala nnyo tasobola kukikwatako ate n'emivuyo gya Richard tejamuleka kye kimu gyayika mu sente nnyingi okulaba ng'azikiriza okuva ku bulooga
paka kuwa waguru mu bitongole byo kwerinda bonna bali ya sente kare muchara gwaine waka Suzani Makula na ye yali ya sente okubako ne byazibikiriza kakati omusajja ali yala ali seke taina muyadde olwatano chovola bakakati sente azisabala ali tachaswala azisabala ali we musimu malali ngasala wabaitire koko mungiro na Bugingo te wasaba nga sente kumala dakika ziwera Bugingo ebintu byekolanga byokka na byokka Bugingo ebintu byakwanguyiranga ngucha aliko omwoyo wa Mukama abasajja bannange omuchalo oyo gwoli ne waka inzo okuba mwemuli omukisa gwo nkiddamu abasajja bannange buli byanfuna bibaako newe byekutte ono yadduke wali omukisa gwe ewo omuchala yakumira buli kimu nena ja nagenda n'omusege okutamulumirirwa okutamanyi nakuye ogwatuka n'okwenda Bugingo na Baba njagalo kete, oke ndengo nonya mumaka gaba miabafuna. Ngane kumi olisangabana, bazatu sangababili abanyweze zowe ya mu. Ngabuli jaka semba yo, embaga yaba comrade bafeswa bulo womu kisane Bobby Giant. Bandange buzake na kunya, duwe ya ma, ndife wanoku Yekolela Sabula. Tugenda kunonya ya kakade, neba ganda bange neba nyinazi, akasente. Kaganyo okuwera akasente kaganyo okuwera atengo obudde buweddeyo bwekiba kinneta agisafuka mira bwekiba kinneta agisabayimbiramu nja kukikola naye sigenda kuswala kubanga ninabe nanabisaddengalo nti ngenda kubawa emmere